Fred Kajubi Lumbuye, Fred Kajubi Lumbuye aka Kemiko Ali natera yakomyeewo n'obubaka obulabula. Fred Kajubi Lumbuye yakomyeewo n'obubaka obulabula era buno obubaka bugenda eri omuntu omu abadde akola mu kitongole kya police. Ye Fred Kajubi Lumbuye agamba nti wali kukusaba na Uganda baleme kugwa mu butego bwa mafia. Agamba drones ze ziri active. Buli move ba mafia jiba planning okola abera ajitegera yesonga lwaki wali kulaba nti abusaba na Uganda. Fred Kajubi Lumbuye obubaka obulabula bugenda eri Sam Omala. Obubaka bwageza ko kuleta obulabula bugenda eri Sam Omala. Sam Omala abadde akola mu kitongole kya police. Wabula wenjogerera ontachali active yasobola kubanga awumula emirimu gya police oba emirimu gya government. Wabula Sam Omala yagenzo kuumula abadde akolanga assistant commissioner mu kitongole kya police. Esawa zino Fred Kajubi Lumbuye agamba nti ba mafia bakuliko. Ba mafia bakutambulirako bakutadeko ba mafia bakutadeko ba assassins basobola kulaba nti bakujjawo era isonga lwaki agamba nti wona woli olina kumanya nti o taking a cover. Olina kumanya nti obera careful naye botachikola obulamu bwo buli mu matiga ga amaanyi. Fred agamba nti singa kisoboka olina kulaba nti ofuna empuku wekukumeeyo osobola kulaba nti otaasa obulamu naye ba mafia bakuliko bakutambulirako bagala kulaba nti bakumaliriza. Ye Fred Kajubi Lumbuye ngageza kulaba nti alabula Sam Omala ono abadde akola mu kitongole kya police. Storage nasoso kuletera na kugambye nti bannayuganda era nabo still bade bageza kulaba nti balabula Sam Omala. Sam Omala oluvannyuma lw'okuwumula emirimu gya government esawa zino ebigambo byayogera bigezaako okulumba government ya President Museveni ne President okutwaliza wamu era isonga lwaki bannayuganda bagambye nti omusajja ono baba kyayagala obulamu asirike asobole okuba nga moving on n'obulamu bwe. Ono ngali ku NBS Television agamba nti ye n'omugenzi Felix Kaweesi yesonga lwaki President Museveni akyali ku ntebe era agamba nti singa teyali ye n'omugenzi Felix Kaweesi President Museveni yandibadde yavaako dda ku bukulembeze bw'eggwanga. Wabula agamba nti yakola ky'amaanyi okulaba nti President Museveni asigala mu ntebe y'obukulembeze naye agamba nti teyasobola kubanga asiimibwa era agamba nti yakola emirimu mingi ngageza kulaba nti apulizinga mukama we President Museveni yali loyo nnyo wabula tiyageza kulaba nti amusima olw'ebibye yakola era agamba nti yagenda okuwumula emirimu gya gavumenti nga tasobodde ku meetinga President Museveni. Oye Sam Omala yayogedde ebigambo bingi ebigezaako kulumba gavumenti ya President Museveni wabula isonga lwaki bannayuganda bavudde ni bamulabula nti alina okumanya nti yegendereza ku ebyo byayogera era bannayuganda bagamba nti singa teyegendereza naye agenda kukomekerera nga Muhammad Kirumira mujjukira bulungi omusajja ono yakubibwa amasasi. Wabula era esawa zino Fred Kajubi Lumbuye alaga nti omusajja ono bamutaddeko ba assassins bamutaddemu target baagala okulaba nti bamugyawo era isonga lwaki naye asazeewo agezeeko okulaba nti amulabula aleme kugwa mu buzibu bwa mafia aleme kugwa mu butego bwa mafia. The Buzz UG naffe kwe tuli okulaba nti kutuusako updates zonna era gwe ky'olina okukola tovaako ku mukutu gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene kwa deka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna wano The Buzz UG ffe tubeerawo 24/7.